waggulu teriyo mwenge leka tugunywe kati. Akutuuka yagenda malentu nga ndaba obasiraba oba tuli kuki kati? Wooli oba toliiwo? Olabika wooli naye kati gwabuzaabuza nze. Kuze naawe anaabuzaabuza munne. Wooli nkulabye toliiwo wooli. Oli nzogedde akimanyi nti wooli. Nange yenze omulungi wa kuno sserulungi babalaga kuno gonna gantya kyalo kyonna. Oli nkulaba wooli kuba tamidde ngenda waka, beeko ngende waka. Oba nali nkulabyeko wammeega nali nywereddeko owa naawe. Twina twali tunywereddeko olunaku olumu, leero tuli mu kunywa ze naawe. Twagunywa leero oba njogere naawe nematira njogere naawe. Wedi sebo wano olekania ne tebalekanira. Gwani ongamba biki? Yogera mpulire. Wanowa woba onywedde omwenge gwo kunywera kyalo kiramu. Tuli ludda wano engani awo ngoba wano tambula nze tebandekanira yitawo buyisa ogenda. Nsinza yitawo nze nange wanoze kululo. Kulwange nze mbadde ndi nga nkulaba wooli nga ndaba oddukanga omutima gunkuba ne ngamba nja kujja nze. Ozze kulwange nkuyise. Mwoyo andeese, mwoyo omulungi, omwoyo wa Mukama ngambye leero ekkubo lye wayitiddemu lye lino neekusanga. Leero gwe oba omanyi gw'oyogera nawe. Kulaba ng'oli mu kitiibwa kya bukyala, oli mukyala. Kale sinalaba gye binaggwera. Tugende ewaka. Ewange? Ewange nyine ewaka. Oli wano guno omuti. Mpebe genda kufuwa tugende ewaka. Kati sikyadda mu bbaala ate mba nkufunye. Mba sikyagenda kudda mu bbaala mba ndifuddemu. Okimanyi onsanze emirembe gyange nga neewummuliddemu. Nange nva mu mirembe gyange nva kunywa. Ondeekaanira. Nsonyiwa sirina gwe ndeekaanidde. Kati yogera ky'oyagala otambule ogenda. Nze nze kati nkwagala. Oyagala nze? Obeera wa njagala kutwala ewaka. Mbeera wano wendi. Nange kati nja kubeera awo naawe. Tolina gyongobera. Ndiisatiisa mbeera wano. Osula bweru awo? Nange nja sula waawo. Onaasulawo? Okakasa onansobola? Ate kati okusula obusuza awo mpozi nga toliyo. Noobanga wooli nga tugenda sula wano oba batuyitako nga buli kannaku. Batuyitako buli kannaku genda sulanga awo. Oba obyogeza famire. Kati ate tolina luggi naligambye nzigulira. Tekuli luggi naligambye nnyingire nkole ki? Kasita mbeerawo nze alulaba. Mpa ku nnamba. Olina essimu gwe? Essimu ngiina. Eta nkuwe ennamba. Essimu ye. Ako menyera bwereere mumbeewa. Mbadde mmanyi tolina ssimu nze mbadde gezesa bugezesa. Essimu ngiina. Nze tebankubira ssimu. Bw'oba oyagala okundaba. Nedda.
onneegulyeko nalungi nesanze ekizibu towuliriza woba oyagalanga okundaba wonsanze wano ojjanga n'okonkonana emirundi 3 ogenda kundaba eyo nju oba ndaba gw'ojjanga buzi n'okonkonana emirundi 3 ojja kulaba oba tondaba gwavaayo oba mulala nze mwennyini nja kukonkonanga amateeka go gakutte naye kikole nga okimanyi tolina mukazi olina omukazi kiri muntu abakazi naye yonna amabaala gye tunywera n'ogenda n'obabuuzaako mbeera mwenge gwange sirina gwe nali ntambali okay ojja kunsanganga wano okujjako gweka oli onaakonkonanga katamukago nonyankuno okay nonyankuno kale nze nyinza mbadde njagala tegwenyumiza angambye abeera konkone angambye konkone ange njamukonkone mukyala njakukoma wedda kasanvu tegedde nti obeera muno ate okonkona ogenda mugamba ate mukambo live kumwe ambugirengireko nange rongoseeko atoowa maze gambye nayoka wambuwa bitya ani yakawambo yenduka okenzeewoko amaze balongoosereza ku ddagala ate baneekwasa ki bwane yayalaga omugagga nga mubiiru mu Mr. Mwani olaba ne chairman Nyanzi azimba mu Central Badman nange abankwasiza mu ttaka lyo kati badde baagala okundeetera ttagali oba nzireko wa nkokanze ozze otya ate bwana kyogamba tondaba sikulabye budde ndi wano naba mu maaso omanyi omuntu okubeera ate anakulagiridde wano tonkambuwalire nze nakugaana kunkamba mukwano sikambuwalidde ate nawe osobola otunulamu ng'omuntu ku muntu naava eriyo nayona najja nakwekangirak wano nga tomutegedde nanti nakugamba ekituufu kimanyi nti okanze buli onanjagalira nja kubeera katinzize nakulagiridde okwokujasiganya nakulagiridde otegeddewo otya lwazwa nninnya amanda nti kasana kubiri ntandika okujja nga nninnya amanda ate osanyuse kundaba ako okusanyuka nsanyuse kubanga nange era mbadde njagala kujja eri nga biwadde oŋŋambyeko teri abadde tamiro nabadde nkyakolaki nga nkyabitegeera naye ate nsi yajojjamu mbadde manyi ogenda kusanyukanga naye ate otuukidde nsanyuse nnyo era mu mutima mpulira amasanyu naye mbadde ngedde ku kiri nti nja kukusanga eri gy'obeera anti kati nze nkunoonyeza era omuntu gw'oyagala takubula kalabika kafooko kanyumirwamu nnyo obeera waawo ku ssimu mpola mpola ndowooza ovaawo obudde buyise nze sirina ssimu kati awo oba okola bwoti kyosima mpumuddemu awo owumulira bampulira emirembe kangirawo kati nga wano webanagamba nti kati nyinyusemu ngenda ku dduuka wagonde tunyumyemu nawe wobeera kamfate nga ndi awo mukasirise nga bampulira emirembe egy'amaanyi
kale obadde onkaze nnyo mbadde sina wensuubira yenna yenna kyokka naawe otya mangu ntuufu nina okutya kati awo nkukanze gambi naye nga kikoze bulungi okujja okundabako nze wano wembeera oba wantaddeko bambega nagambye waka siinayo mukyala kuba osanzeeyo maze okusibawo nenoonya wali ku ddagala mbadde ndi mukulongoosaako ku ddagala omanyi ffe tuli bantu baganda tambula n'eddagala empewo zitubaako ssaawa 4 nze nondaba seetaaga kundagirira toseetaaga kuno wenkwagalidde tolina ssimu toyagala nkunoonye kakulanga nakugambye okunsanga ssaawa mmeka simanyi budde bwokola nti obwenyi simanyi budde bwobeera ku mulimu nti oba kati wano ku muti bwe yaŋŋamba watera okuwummulira bwali oba kiro oba misana oba mutuntu oba kumakya wonjagalira ojja buzi agwe tokola tolya nkola naye mbeerawo olwonjagalira tobola era ne wano nzize nga tutegedde ekituufu kyokyogera naye nga neyaza okujja okundabako mukwano wewunyiza newunyiza amanya gange nze kitaamirike kankweyanjulire nze kitaamirike gwe kitaamirike nze kitaamirike kati obaaga gwoggwani kitaamirike masasaala akuga ennyimba naye osuse kunoonyerezaako njagadde ennyimba eri ya kitaamirike olimetegera lyamasaba naye nalyetegedde oti nze bebe obuuli gamba buli kyenjagala nkimanyi buli kyoyagala okimanyi buli kyoyagala okifune of course osooka ngamba nti tekinjagala nkimanye nga oliwa kukuleetera olugambo nogamba nti kati njagala ssente nyina obuzibu bwesikatiddemu nga tosobola kuba nazo kati nzinafuuse ntya mukwano gwo weneeteze bwereze nkusangawo nkwaneko omukwano ogamba nti kati sirina mikwano kanneetegewe kitaamirike abeere mukwano gwake sigwe wankwano tewansanze mirembe nze ngamba nti gwabadde mwenge bonange nzijukira nga nakusangidde nadde ntamidde yinza okugamba nti byadde byakutamiiko wankwanisiza mwenge gwabadde mwenge kisaagala ate nkikalubirizeeko nnyo singa gubadde wali badde naye nzijukira naye mutamiivu abaagambwa era ne baba batambula otwalo ku muntu agamba kangende ngunywe ende nkavuma kabimbi nno byokyewoonya kwange gwani ozaalibwawa nze liita madamu liita oba nti liita oba teweetaaga bitiibwa Justin liita yes sissaako anti okay kati bannange era omwenge kati bwenzijja wali nkola ki mpita liita mukyala just company emirundi 3 kati oba ng'osazeewo kunnoonya kitegedde nti egwe omukyala gwe njagala okuba naye kale laba bulijjo saagala baawukwazanga saagala bakazi nga Mungu yantegekera gwe naye olaba oba osazeewo nti onjagala olina kunjagala ogwa nze nkugambye obeera sinakubeera bwomu ogenda kubeera bw'oku tebangattako kale nze essaawa 3 mbeera waka kati ngenda kugattirako era onongattako omwenge ate kati omwenge oba togungubyeko ngunywera waka ate nawogungubako siguddako naye gukuyisa bubi okuyisiza ddala bubi nakulaba bw'osoma embeera eyaliwo n'olabanga olulimi nali sirisitula bye nagamba tewabiwulira akuba nti kale wali olabika mungi linaba sijja kukoleka naye nga gukuyisiza ddala sibulungi era toguddamu gwe omanyi bagamba nsiimye nnyo naye nga bagamba enswera ekwagala yekugwa kubbwa onsanyusiza oli mukyala muganda kati weba nga yekugwa kubbwa naye yanza okunkuba olukyalo lwotalinaako ndagiro naye nze kyoba omanyi akoze ndusiimye nange ndusiimye naye kale nze ekizibu kyoyogeddeko sente sente ngenda kuwanga tofaayo mpozi nga gwazza okunyonyota nti siina kugambiirawo mazima yetaaga sente zo nze nayagadde gwe nga gwe omuntu kale ate go ngambirawo naye era olina okumpangayo kakoolo munange nzira nja kuwayo ng'omusajja watera okutuukiriza eri omwagalwa we
Saagala mbeere kisajjasajja naye onsuubiza mutuufu fe waffe tukyezimba era naye okugulyeko wano olabayokko oba tukyetaagisa. Nja kweggula. Ngenda kuba ebisumuluzo nze nkimanyi kati buli kimu wasiimye kati oli yagalako ebisumuluzo byeggulira. N'otalimpe nja kweggulira. Ogenda ogula ekkufu endala gisale ensangeko endala. Betafaayo. Ebisumuluzo nandeetera birintere ndowooza. Ndabyewo kiddewo. Nja kujjanga ku kyali tomanyi. Ate kati kisinga nange otera okumalirako ebizibu nategeddewo nange nja kuyitangawo. Ojjanga n'ekinyamyama. Kale okwiraliikirira kanisa sente onaazimpa ng'oti kyogamba nga buli nakusanga ng'onaabanga ne sente kandi teweeraliikira kusa sente kubanga onaabanga oyagala sente ng'ojja wali ekyokujja wangambye kiye nkonkona emiti emirundi esika kati n'ekyo sente era ogenda okukola ogenda kujja Joseph nkone ng'omulundi ojja kuba omulundi gumu bwe guti eno engalo etayibuka nga nkulako obukulu bw'90%. ng'ofuna sente naliva nno mbwavu naliva munaku nalisiibula abanaku. Kyekyo kati ndowooza bisaawa nyendeetereyo. Sikulinaako buzibu kuba kati munnange siikunyigidde nakunyiga sirina kyensobola kukugamba obula neyansaba eyinza okunkuba olukyalo. Tolina konywedde tolina kyongambye ekyojja kati laba yunoze kasita oli musiimu. Baba mukwano negamba tunaddamu omukwano kale naye nze okunkuba olukyalo olwo kale. Togenda kukola togenda kukola okukola ki obudde manyi wagenze watuuse naddanga mayinze togenda kukola okukola ki ogenda wa ng'oweekedde ensawo bwe olunaku olumu obumulamu obaaki tukyayagala kukola ennaku zino emikina ebiri kikoowa leero okola enkya tokola naye omugala ennaku zino tokyayagala kukola ennaku zino nkolera ddala naye ebyokola ndabikanga eyabisiibuse oba kati nkubbireko nafunye omukazi anjagala. Wafunye omukazi ate wabula olina ssente yaŋŋambye muzeeyi wa alina ssente. Ebyo bya bulijjo kyogamba ofuna omukazi ogaana bugandikola nze ebyoŋŋamba nti ogenda mukazi addamu kumakira. Wafunye omukazi gambye nina omukazi soka olumpe mulungi. I'm in